Banyabo ne bassebo abagenyi ba Charles Bale Mayiga Junior ne Charles Peter Mayiga Senior balamusizza nnyo. Munzikirize nga sinsoma obubaka bwa Ssaabasajja nandaddeko katono nnyo kubanga nina ensonga enkutte omubabiro ate gye sirabangako. Tubadde ku mikolo mingi nnyo ne Katikkiro ono naye simulabangako ng'aseka ng'alina essanyu okuva lwe twayingidde mu Kereziya nakati. Essanyu lwe nasemba omulaba ku ssanyu bwe lityo ndowooza gaali matikkira ga Ssaabasajja naye oluusi n'akatuuyo kabadde kavaayo. Naye oyo yenna amanyi oba omuzadde akitegeera lwaki mukadde waffe ono alina essanyu bwe lityo. Ekisooka bangi ndowooza temumanyi nti ono ye mutabani wa Katikkiro omulenzi ate asembayo. Abazadde batera nnyo okubeera ne ka weakness for omuggalanda kubanga obwagazi bwonna bwe babadde batereka ku baana bali abalala batera obbuwa omuggalanda n'obwagazi bwonna batera obbuwa omuggalanda. Era kyova olaba oluusi nga bagamba nti abaggalanda babeera n'ekyejo naye ono talina kyejo naye ndabye obwagazi bwa taata we bwonna nga n'essanyu ku mutabani we ng'atuuka kukula lino. Ssebo Katikkiro ku lw'abagenyi bo bano bonna n'abantu ba Ssaabasajja abali wano tukusanyukiddeko okutuuka naawe ku kkula lino. Weebale kuza mwana wa buvunaanyizibwa, mwana mukozi, mwana mulungi, naffe ffenna atwesa ettutumu. Nze okusooka okusinkana Sijja ono twali ku ssomero e Namugongo. Weewaawo era nga bwe kirabika saasomera Namugongo era tetwenkana myaka naye omwana oyo ng'ayita mu bakulu b'essomero yasaba abakulu b'essomero nti njagala mutuyitire omuzaana n'omulangira bajje batulambuleko bayogereko eri abaana. Kintu ekyo kyanneewuunyisa era mu kulaba okwange ne ndaba nti omwana ono ajja kuba wa nsonga. Abaganda bagamba nti akaliba akendo. Kale omwana oyo ne mulaba nti muntu wa muto alaba wala afaayo ku bigenda mu nsi, afaayo ku buwangwa, afaayo ku nsi ye, mwana muto nga wavunaanyizibwa. Ssebo Sijje tukweyanza olw'okubeera omukozi, omwana eyeegombesa era gwe twenyumirizaamu ffenna. Ku lw'Obwakabaka Sonia naawe tukwaniriza okujja mu famire ey'obuweereza. Sijje nkusanyukiddeko naye ate nkusaasidde nnyo. Nkusaasidde nnyo kubanga olina obuvunaanyizibwa, olina ekyokulabirako ekinene ekya taatawo okugoberera. Abantu bajja kuba bakubanga bakumejalinga ku taatawo. Kale nno olina omulimu munene mu ngeri eyo. Naye nkumanyi obusobozi bwo era nkakasa muli weesunga kulaga bantu kikyoli. Kati ofuuse musajja mufumbo, ofuuse muntu wa buvunaanyizibwa, oli mwana wa mwami. Ekyo tokityanga era tokikwasanga nsonyi nti ndi mwana wa mwami. Naye omwana w'omwami kijja n'obuvunaanyizibwa. Ndowooza Abafuranse balina olugero noblesse oblige, nobility oblige. Kubeera n'omwana w'omwami kijja n'obuvunaanyizibwa, si entitlement zokka. Kale nno nkusanyukiddeko ate ne nkwebaza okutuweesa ffenna ekitiibwa. Bannyabo ne bassebo, bwe bugambo bwange obutono.